Olwaleero lwegiweze emyaka 62 kasookedde eggwanga lya Kenya lifuna obwetwaze mu mwaka gwa 1963 nga waliwo akayita omwaka gumu Uganda ng'efunye obwetwaze bwayo. Omukulembeze w'eggwanga lya Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto atuukidde mu Mizira ng'awerekeddwako oluseregende lwa pikipiki eziwerekera abakungu. Jamhuri lunaku lwa byafaayo nnyo mu ggwanga erya Kenya era nga lukuzibwa wakati mu kuyimba okukumba nga kukulembeddwamu poliisi n'ebitongole ebirala ebikuuma ddembe era nga wabaddewo n'ennyonyi ezibadde zeebongera mu bwengula. Eyaliko Ssaabaminisita w'eggwanga erya Kenya kati omugenzi Raila Amolo Odinga ono nga kitaawe Jaramogi Odinga yali omusaale mu bwetwaze bw'eggwanga erya Kenya era ng'ayogeddwako ng'omuzira w'eggwanga asaanye obuteerabirwa. Na kama watu wa Nairobi tunakuomba uipe jina Raila Odinga International Stadium. Sauti ya mwananchi, sauti ya mwananchi ni sauti ya Mungu. The democratic space we enjoy today. Foremost among them was the late Right Honorable Raila Amolo Odinga, a stalwart of our country's democratic journey, who left us just under 2 months ago. I now respectfully urge all of us to join me in observing a 1 minute of silence in honor and remembrance of the Honorable Raila Amolo Odinga and honor his sacrifice, service, and enduring legacy. Ssaabaminisita wa Uganda Robinah Nabbanja yakiikiridde omukulembeze w'eggwanga lino Uganda Yoweri Kaguta Museveni ku mukolo oguyindidde mu kisaawe Nyayo era waddeyo obubaka bwa President Museveni. He was unable to come because Uganda is undergoing an electoral process. President Museveni akulisizza eggwanga lya Kenya okutuuka ku meefuga ag'omulundi ogw'enkaaga era ne yeeyama okusigala ng'alina enkolagana ennungi n'eggwanga erya Kenya wamu n'okukuuma obutebenkevu mu by'obufuzi ate n'okuzimba enkolagana eggumidde mu mukago gw'amawanga ag'obuvanjuba bwa Afrika. Ye President w'eggwanga lya Kenya Dr. William Samoei Arap Ruto naye asinzidde ku mukolo guno ne yeeyama okuzimba enkolagana eya nnamaddala ng'agoberera ebigendererwa eby'Abannakenya abalwanirira eddembe lyabwe. Today we gather not just to mark a date on the calendar, but to honor a legacy written in sacrifice, courage, and unbreakable resolve. A legacy forged by men and women who stared imperial power in the face and declared with unshakable conviction that Kenya would be free. Omukolo guno gwetabiddwako n'omukulembeze w'eggwanga erya Ghana Mahama Rahman. The friendship between our independence leaders, Mzee Jomo Kenyatta and Kwame Nkrumah, has become an enduring flame that has continued to bind our two countries together.